ga Simba ganene bannamawulire wano ku Radio Simba. Peter Kibazo mu studios ejjukwanjulira. Osuzeeyo otya ampuliriza. Agenze ku mulimu ng'oli mu katale ng'oli mu factory yonna ali ku nnimiro nga wagenze n'aka radio ali mu kibanda ky'embaawo ali ku welding yonna gy'osinziira ng'oyina omukisa ogukola weebaze Katonda kadde kano ogaa nti nze nawaganyiza nkolawo okwo Katonda mwebaze nammwe abasigadde eka nga muli balamu nakyo mukyebalize Katonda mwabawaguza ne mugenda mu bibaala tunagenda okukomerera eri ekifaananyi kyenjagala ennyo abantu batunuleko kiri Brazil. Ekifaananyi ekyo kyakwatiddwa drone edda nnyonyi ze zaabikwatanga n'ekifaananyi kya drone kikulaga Brazil nga yeeteekerateekera corona. Brazil mu kifo kimu yasimamu entaana 15,000 na tractor ne buli omu bamusimirawo akake 15,000. Brazil yagenda okuwunzika ng'ezo zajjudde n'asima n'endala bo basooka kusima ntaana bo beeteekerateekerawo nti kino bwe kinajja wano Brazil wetwogerera bafa 10 n'omusobi olunaku 10 n'omusobi olunaku we baasima ebitaano abafa olunaku tebajjaawo kati beeyongeddeyo Sao Paulo baziika mu kibira kibadde kibira ekirinaanye ekibuga nga bakikozesa kakati kye baziikamu era basima ne baziika tebakyebuuza na kwebuuza ku bannannyini bafu tebagaa nti Charles nti muganda wo nti mutabani wo nti tebaagala kumanya bwe bakutegeeza butegeeza. We tukyatuuse Brazil abantu tebakyayombera bafu baabwe kubaziika bayombera kubaziika in unmarked graves nti we bamuziise tebaataddewo kayinja kagamba nti ono Kibazo baamuzaalanga ennaku z'omwezi n'afa ng'ennaku z'omwezi omukama amubeera akakayinja ke tuteerako baga nti abantu baffe baabuwe we babaziika waakiri wandibaddewo ekigamba nti ono Charles Lwomushana yaliwo bye bakayanako. Kati abantu baffe bw'oba gy'oli ng'okyakuba endere eriyo ebbaala sigenda gyogera linnya naye eggwayo n'ekigambo boys fat boys kiri ekirala kya nnyukuta 5 nja kugifuna yewedde eyo baŋŋambye nti kye bajjako kyokka muziki nti omuziki gwe bajjako bajjulamu ekiwunyisa nti bajjulamu n'abapoliisi bajjulamu n'abamagye baŋŋambyeyo ow'amagye Lutenanti Konolo naye ayina ebbaala eriye ne waba muwangeena oyo kati mba mwogedde eriye naye eyiye mbu teggalo awo tegambwako really mubamu essaawa lweteetaaga babuyinza kugambako lwetaaga obwongo bwo okwogera naawe. Charles buuza abantu abatuwuliriza Katonda w'amaanyi Katonda wa kisa nsiima Katonda olw'obulamu bwennyina ne musiima olw'obulamu bwammwe n'abakyali ku nsi bwe tulina tukimusiimire nnyo. Mukulu Kibazo nyinayo obuntu busatu kamu Nairobi Flies Ministry of Health tujikubira omulanga egende mu bizinga obuko obwo bayita Nairobi Flies kyebukola abantu tekiwulirwangako kiyinza n'okusoka ku kino ekizibu kye tulina ekya COVID-19
tuyinawo n'ekizibu kya floods mataba gatandise gajja abantu mu ttaka lyabwe we basula we bajjera soogera ku bana abaazimba mu nnyanja because we basumulula ennyanja we basumulula River Nile amazzi ago basumulula kyoga tefulumya geegamu efulumya nga we badde efulumya bulijjo kati ne wabeerawo flooding kyekimu ne ku Albert naye floodinze kati emyalo egimu gyazika so abantu abo nabo beetaaga ndowooza buli ebiri Kasese ebiri mu Rwenzori region ebiri Mount Elgon abantu abo beetaaga kulowoozaako nakwogerwako. Then finally teachers obutumwa mbufuna obubaka mbufuna naye ebimu tetubitwala nnyo ku ma radio ma TV omu ofuna gap n'ofuna abasajja nga balugunda ng'abo ng'obabuulira nti ba private teachers ebizibu bye balina binene tebafuna misaala but embeera mbi nga bwe kiri twesabire tulabe engeri yatuyita mu kino n'ebirala ebijja ebisingaawo. Abasomesa naddala abali mu private schools bakuba enduulu private schools private universities and we paid fees. Nayogerako n'omu ku bannannyini ssomero erimu naŋŋamba nti ensasula yaffe eya fees abantu baffe abasinga basasulayo ekitundu ng'abaana bajja najja headmaster baddamu okusasula a substantial amount ku visitation basasulawo okwo esooka ne baleetayo oba visitation bweggwa ng'abaana babasindika eka awo abantu baleeta kati oli yaŋŋambye nti kino kyabakwata bubi ndooza visitation yali etuuka ate nga babagamba bakole ki abaana baddeyo eka kati tebaasasula ate abasembayo okusasula be basasula wali nga ebibuuzo bituuse kati ng'oli nannyini ssomera nga nti kakati nze abasomesa mbasasuze yewole let him go to the bank get money and pay iso ayina okubeerawo etteeka erikuuma omukozi if you bobanga oyina private school nga toyina capacity sasola abasomesa then close it because you make profits kata amagoba gobadde okola ozimba bizimbe ogenda mu holidays nawe kino kiguddewo you can't leave those teachers to starve. Well nze nkwadde feedback yabo bo kye bagamba naye kati ate oba aba private schools zino eza secondary ne primary nyinza okuwulirizaayo kwa katono abamu kubanga abasinga bwe balaba private schools batunuulira zino ennene batunuulira ba Kampala parents ba Kabojja ba Kitende baani abo bayinza okuba basasula simanyi bayinza okuba basasula ne mu period eno n'eriyo entono tunula ekisaaseewa mu walina okubawo ka private school akatonotono ne mu mbeera za bulijjo era okusasula abadde akusanga nga kuzibu kubanga zaakuŋŋaanya zajja n'asasulako n'asigala ng'ali mu mabanja but that's one. Naye kati eriyo private universities ezisinga nga ziri faith based ya kereziya ya kanisa ya muzikiti wandibadde obasuubira mu mbeera eno okuba ab'enjawulo naye nabo olwafuuka luyima nagenda okulaba Ndejje University eyo ya Church of Uganda ng'awandiise nti abaaye nti ku Apple temukutteeyo olina okugenda mu maaso Uganda Matters University nti abaaye nti ekemufunyeeko mwenywereza okwo ebifo eno bizibu IU naye n'aguma naga ne bali babayimiriza ye n'ayimiriza n'okuyimiriza Hassan KIU naye bali muhafu bali mweyo eri abali muhafu n'abatafunira ddala kati yembeera eyo gy'oyina and but government baweereza determination olaba ebitongole byewandiise ebya corporations eza government kubanga bw'oba okyayogera ku private universities private schools wina corporation nga ya government nga government yeinamu controlling stake the New Vision ziomu kubaakulembera naga nti mwabali wano nti omusaala ngutemi naye labaze bali bafuna tola nzali nyingi nnyo but ati si kibazo bw'oba ogenda kutandikawo bank waliwo ensimbi ze bakugamba nti olina okuba nazo some minimum money bw'oba ogenda kutandikawo essomero wandabadde ne some minimum money zolina okubeerawo nazo nga zisobola okuyisa essomero what you call shocks
Yes, kati wabanga abaana bakwewandiisa ng'oli omwata n'abakuteekayo sente mu yone but the school isomero yandibadde nga lirina sente yo ne ziteekayo ne zibanja abaana. There should be a requirement. Si buli omu bw'osanze n'otandikawo essomero nga lya private. No, you must have, olina okubaako na bimu by'olina ebisobola okukushoninga abakozi, security kati togenda kulikuuma, tolina kulikiriininga kubeera ng'oliyonja. Yes, tusange nga toyere zonna zizise ntoka nti abazadde tebawaayo school fees, emmere gye wagula tolina kugirabirira, tolina kubeera ne cleaners. Ebyo byonna agenda basigaza abo. Ampuliriza Gasimbagana ne bannabulire nina Charles Romshana abalala bajja kubanga batusanga wiki eno mu bibaddemu amataba gafunze bakuyita kufunga kyonga gafunze ekyonga mu bitundu by'e Kasese. Bangambye omugga baguyitani oguva eri oludda lw'e Congo gwayasiza banks gwewagudde era kakati gutwala abantu mu njogera ya kuno baga nti gutwala balamu. Nalabye gutwala n'ebizimbe containers guli kunakane ku nsalo ya Bwera ku nsalo ne Congo. Nayina endagaano ne Honorable Sewungu Joseph Gonzaga okujja okutwegattako olwaleero neerabidde omukubira naye Sewungu Joseph Gonzaga bw'oba oliri kumpi tuuka butuusi. Kuba Honorable Sewungu Joseph Gonzaga, leader of opposition, n'abalala babaddeyo. Of course ekimu ku bizibu bye baafuna nti ndoozi ebibuuka tebiraganye. Aba parliament, leader of opposition ne tiimu ye baagenda. Bwe baagenda ate ne president kwolwo lwe yagenda. Bwe baatuuka eri ne baaga nti mwe temulina gye mulaga. President ali wano alambula mwe mwaze kukola ki wano. Nammwe muddeeyo. Badde balambulira wamu. Yagana mujja kola ki mulya kwani amayinja ne mukufa ne mukuziika ankora yankwali ne badaga wanga bali wano mbayite tugende fenna tutambule wamu. Babaganirayo gye baali era n'enkeera baali babagambye wano mutwamuke temugenda kulambula. President yamaze ate mmwe mukyalambula kyekirala. But ogwo bwe guli ampuliriza wamu n'ekyo ng'oggyeko ekyo eky'e Kasese. I think Kasese has been very bad. Eriyo ekiwoomereza amatama abantu naddala abakozi b'ebitongole ebyenjawulo. Nalabye World Bank yatuwadde ssente ezigoba enzige n'enzige munaye zaali zisiriseemu. Enzige nazo bwe zaalaba COVID ne zigantayi ne zisooka zeekwekamuuko naziri zirina amagezi naye kati bamuwanga bagenda kutemaatema sente za COVID. Z'enzige kubanga bwe zijja simanyi muwanga ono ajja kumbuulira bwe batu neyo ndooza looni tuba twagisaba busana. Bano baba baamala dde okugrantinga ndi mugende mwewole nga baba blueprint y'ebyokukola. Tomanyi enzige zaafa kati ezo ziba zinaakola ki? Anti bagenda kuziziika nezo sente tubasobola kubala ngeri gye balya sente bano. Abayinza okuzza we twajja ziri ezazigoba mwagabuuza abantu. Abaami n'abazaana ba Ssaabasajja Kabaka bannyabo ne bassebo musibi omutano sooka okwozaayoza Abayisiraamu. Naddala olunaku lw'enkya tugenda ku Idi amwebale kusiiba mu mbeera etabadde nnyangu ebaddemu COVID ebaddemu naye Mukama Katonda wa kisa atuyisiza mu kisiibo kino abakimazeeko mwenna saba Mukama Katonda abasasule musera atuweemu empeera enzijuvu era mbaagaliza Idi ennungi olunaku lw'enkya. Bateekako ne kali akagambo inshallah. Asanasio kibazo wamugambye eki kyali sibeerako ewuwo. Asanasio kibazo Asanasio tanda kuleta COVID Asanasio manyi ekyokukola. Waliwo judgment yakafuluma nti abaali bali mu basima omusenyu mu Lwera. Nagirabye. Baba yimiriza kati kooti ebawadde mu billions
olwokwanya but ekikulu nnyo kwekyo Katikkiro wa Buganda mukulu Peter Mayiga yakyogeddeko naye abadde ayogera ku muceeri engeri gye twonoona obutonzi bw'ensi naye kwekyo muyozayoza emyaka gyakoledde community yaffe manya tusiime fe abakiga naffe culture kyali bulungi but culture yaffe is getting eroded tukyalina olutalo lw'amaanyi nnyo engeri gye tuwasa engeri gye tugerayo ebimu tusibiwandiike bifa nga bagamba nti bifa under modernization nzijukira mu biseera ebyaffe ng'omukazi bamuleeta kiro akisiriira ne bakutwala ate ne bakuwa maama azaala omubulenzi akusomese omwana gogenda okubeera naye omusajja gogenda okubeera naye mizeeyi n'ebirala naye ebyo byonna tetubiina bigenda bifa so mukulu Katikkiro nga nkuyozayoza naye manti naye okusoomoozebwa ku culture yaffe it's getting eroded tuli nnyo mu material. Ampuliriza gasimbagane ne bannamawulire mwanga ngenda kutandikira katono nnyo Charles Peter Mayiga celebrating emyaka 7. That's a good one for him. Ne eri Buganda yakoze celebration ya myaka 7 oba amazeke emyaka 7 awezeze emyaka 7 ekirukire kituufu celebrating oba awezeza tata celebrating tanakola yo kijaguzo nandi kubuziza nti kibazo celebrating mukaaga oba 5 awezeze omusanvu yawadde nempa ogwomukaaga agweza lwaki mukulu kibazo nomugambe tuli mu session ya English kumusomesa okuweza ne celebration kyekimu nedda eri abata celebrating Golo than celebration means emikolo. Naye ezimu ku challenge buli lwe tuba tugenda mu mwaka gw'ebyokulonda Buganda nga institution ebeera anka andwa yensonga lwaki ntandika na Mwanga Kivumbi ensonga ezeetoololera ku Buganda ziditamininga nnyo okulondebwa n'obutalondebwa nebbugumu eriddirira mu kalulu akaddako naddala wano mu Masekati mu 96 ndoze ekimu ku byawa Dr. Paulo Kawanga Ssemwogerere ebbugumu ery'enkizo baali baminisita ba Kabaka abaavaayo ne bagenda Kadaala ne bayimirira ne bawagira Dr. Paul Kawanga Ssemwogerere omulundi ogwo kyakola ebbugumu era twagenda okuvaayo nga basibyeko olutabaalo lwabwe lwakomaawo olw'okuwagira whichever way osalawo n'olonda mu 21 n'ekibazo kwa kiri kirinyalinyako nkiresa olwaki nze moderator wa Sheno otidde emiggo Charles nze moderator wa Sheno kyenkusingako manyidde olw'okulinnya ku muliro n'olw'okulinnya ku kyawakati kivuga bakuba omulimo ebula baamu omulimo babagoba ku lwaki bawagira Ssemwogerere okawawanisa nakirese wali ate nze nina n'amapesa ni wano nja kujjako bwe tugenda mu 21 weeveeyo era ensonga za Buganda zajja ne zifuuka koa 26 ndooza 11 lwe mwakola Suubi yali largely anchored ku nsonga za Buganda ze mwayita Ssemasonga nga nti waliwo ensonga za Buganda Ssemasonga owavuuka Basuubi era bwe baakulemberwamu eyali Katikkiro oba Katikkiro eyawummula Joseph Ssemwogerere nga nti watunalaga wange ensonga za federal zaali ku fulcrum y'ebyobukulembeze wano n'okulonda mukwano gwange John Kendall Kyamuzi sikyamulaba ne ku mulembe gw'okuvuga obugaali simulabyeko ebimu ku byalonzanga John Kendall Kyamuzi nga tagaba yadde 10 mu kaluluke by the way ekyo Lukyamuzi ne mukulu Nsambu Makindi baali bayina enkizo
nga Nsambu atambula okuva e Makindye mpaka e Kampala nga talina gwawadde 1,000 naye ng'abantu bamulondo olwa trust baga nti ono alina ensonga yaffe gwagenda okufiira. Lately ensonga ya federal simmering out. Of course nawulidde Katikkiro ng'aga nti tugenda gizza ku mwanjo. Mwanga Buganda as a cause yava ku pivotal point determining ebyobufuzi either yatereera ensonga zaayo oba abaali bakivuga buli omu yayunja mu lusuku abakulembere munaga nti ate olusuku nkyakima kinze nayunjizaayo ettooke ne mu nsawo nnina ezigula mu katale kati eyo noonya ki? Peter, it is not exactly a very popular subject. Yes, it's a difficult one. Naddala ng'egenda kwogerebwako nze oba omulayi n'oba Katerega ono. Naddala ng'oli mu byobufuzi. Katerega bangambye alina gy'ayita gy'abuuza ku bantu. Katerega oyogeranga nti abaaye nti nakyadde ewagundi. Kati ne tumanya nti Katerega bwakuba Mwanga ebikongoliro egindi tumanya nti Katerega alamuzaayo ffe ne tumanya we tuyita. Kakati ensonga ya Buganda mu byobufuzi oddayo ku bigambo Professor Mamudani bye yayogera ndowooza twali mu ku Africana naga nti Uganda ne Buganda be bantu bokka basanga nga bayina ennamba zibayina nga Katonda yabatereka ntegeka ya Katonda n'abateeka ku namuziga y'ebyobufuzi by'eggwanga we babinyolera nga anti recently bano nga beerwanyeeko nga be basinga largely obugagga nga be ndoza bakyasinga butwala collectively nga be basinga emabegaka awo tuyinza okuba twaseeseetuka nga be basinga obuyigirize simanyi oba nabo bakyasinga ande sagamba nga agamba olimpisi olikie ayina ne basinga n'okubeera n'abantu omanyi pride abantu bagitwala nti mbi naye oluusi erina bireeta erimu ebirungi byayo nga balina n'abantu abayinamu abeerabawo era ndowooza balinamu mentality balinamu endowooza nti lowooza mu Uganda baali bakuraishi ono yamanya abakuraishi kijja kikyusa Katerega yamanya abakuraishi Baganda b'obudda obwo ebuwarabu kati ekyo kyatuleetera ndowooza bw'ogenda mu Kenya Abaganda bageraageranye n'Abakikuyu naye Abakikuyu b'e Kenya kye batusingako nti okuva mu byobufuzi by'obwetwaze Abakikuyu b'e Kenya babadde nga be bakulembeze be baba tebabadde bakulembeze nga be basalawo ani afuuka omukulembeze kati ng'obuyinza bwabwe obw'Abakikuyu babujja mu lutalo babajja mu Kinyata era nga be bannanyini deep ono gyayita deep state kati bwe twagenda mu Uganda eyawamu Buganda ng'erina namba ezo teyafuna mukisa kuzimba na kubeera na bwannanyini bwa deep state tirwakubadde erina biri mu real power play Buganda ebadde mulekwa because tekibangawo ko okuva abazungu batya nnyo okuwa Buganda deep state kwa baali bamaze ogikozesa nga bategedde nti basobola obafuukira ekizibu kanaga bano divide and rule bano bogenda bawo obwami bakakungulu bagende bajjeeko deep state ne bagigaba ewalala n'olwekyo manya nti Buganda oba ki ebbanga lyonna ewangadde
nga teyina deep state obubaka kyogedde bulungi ndandyagadde njogere omuntu wa bulijja ntegeere bulungi deep state nti ebikola obuyinza wano bisibuka mwani ayina emundu ani ayina bambega ani ayina abajasi abo gavumenti etalabika ey'omunda so katumba mukiga no osobola okufuna omulimu mu deep state njagala byabadde nkwakapiro kinyonyo no siga nti abaganda tebabadde na mirimu mu deep state abaganda babadde nga bapakasizaayo naye nga sibe bannanyini bw'ojja ku nnimiro ewaffe osobola okupakasa osobola okusaka naye ennimiro ebeera ya nannyinimu kati abaganda tonga nti kati tetubadde na vice president tetubadde naki ndowooza bino tusobola obbikkaanyako nti bapakasizaayo n'olwaleero sekandi vice president naye wali ayinza okulowooza nti bw'oyita sekandi n'essale ng'olina gona okuba ekyama okikuba sekandi nkuki sale talina kifo ndowooza reserve commander w'amagye zakyalina kamanda wa zakyalina rimanda wa atuleyo namunkekera omukyalo ono ali minister of finance Maria katinga obiseera ebyo sale bamuweera okujjawo obwavu operation wealth creation kati ate nga sale agenda okuyigiriza Maria engeri gye bagoba obwavu kati ne weebuuzayo Maria obwavu yabugoba atya nsala muyigirize kakati mbali njagala nzigireyo abantu example ey'obuyinza bwe tutegeera kuba abantu baffe abamu tebabitegeera nti olwaleero tiwosanga speciosa nga vice president nga waliwo okuteesa togenda wa speciosa okitegedde bw'oba olina kyoyagala okuggusa mu Uganda okujjako ng'oli mu bino tunazinamu amazina awo tuzze kuziika tuzze ku mbaga awo sala ayinza okutula n'emabega n'atalabika ayinza n'okutula emabega eri nagakibumbi speciosa nga vice president ng'awummudde ate bamutwala mu microfinance support center nga mukama we ye Salim minister of state for finance kati eyo deep kw'abantu baffe tubanyonyo nti kyetutegeeza ne deep state tekitegeeza before tubadde n'ensi bambi babuyita buno obutala bukadenge obwo bukadenge tubadde nabwo so bati Buganda ensibuko yabo ne weakness Akbar Adoko Nechon yali asinga bano ba general ne vice president obuyinza ne Mwanga yalina obuyinza ne Mwanga uninga deep state era Mwanga yagezaako okubeera ne ka deep state akatonotono afuneyo okugulu okigere yagezaako okufunayo okugulu naye beat no era baali basimisa opono chak abaali bannanyini deep state that's why he became prime minister mu government ya Lutwa chovula mu government ya Lutwa yafuuka prime minister bamuwa omulimo so kibazo ebintu olina okujja tukusomese njagala leero mbeera as brutally honest about Baganda it is easy to find omuganda ng'abadde governor nga Dr. Kigundu owaffe mugenzi Kikonyogo baba balina mirimu mu deep state naye nga tewaliwo kasokedde tufuna bwetwaze wana abantu baano gye baali ba owninze deep state kati bw'oba otoyina deep state kyekinnyonnyola lwaki binaayisa bampita nali mu Sheraton eyo Apollo Hotel nebampita nebagamba nti jangu oli obwa president osobola n'obbulya deep state bebe ekukkiriza kati olwaleero buli omu amanyi baani abalina obuyinza olwaleero katukambe kampe example mu younger generation ani agambye nti oli bagenda n'alaba Muhoozi ng'olina kyoyagala mu gavumenti ya Uganda tekikwanguyira nnyo okugenda okulaba Rugunda yes ng'olina ekyamakulu kyoyagala okukola olina contract gyoyagala ogenda wa Rugunda oba ogenda wa Muhoozi bw'ogende wa Rugunda it's a long cut
naye ogende wa muhozi nakutwale wa Rugunda, it is called a shortcut. Awo changu nandi muhozi akutwala wa Rugunda akata oyangu okufuna naye ogende wa Rugunda ayinza okutambuza emyezi mukaaga naye nga wakola consultation nga wanonya muhozi ate muhozi simuze zibeerako kati oyagala byangu soka wa muhozi soka no jeno awo ufuna contract mangunyo mpadde example mu bananyini deep state bogenda mu polisi bobo yagala taka nabajovi yasale mangu bogenda mu polisi ngoinayo ensonga osoka wochola osoka wa muzeyi anze bonakubira akasimu nakusaba yochola wangamba otya wansaba namba yange ono naye yankubira akasimu nga bakutte omutwe wansaba namba yange wansaba yoli kati naye lwaki ono junior officer baga nti kendo labe muzeyi atachimala because muzeyi wa deep state ochola inamu omuli izele muzeyi izele ya kuroza no muzeyi muzeyi wa deep state muzeyi wa deep state bamwesiga abulamu katono wa deep state kati Buganda kyetabadde nakyo ye deep state so mu byobufuzi teri world power deep state inakubeera mu bya no andi kakati deep state ziba za mirundi ebiri waliwo deep state nga state ye nanyiniyo nga teri patronized si ya muntu nga n'olwekyo bejja aze yenna temporarily hugikolera ekutololo eki nga osanga American deep state nga commander wayo ye colony power owesanga nga deep state Barack Obama ye president yakyusa Africa actually deep state ya America kuba chembadde ngeno kuchallenge mamwa Barack Obama nga American president yainawe chenkizo actually Bush yatuwa more aid okusinga Obama no kankwecho kulabira ko Trump yaragira nta amaje gave mu Syria nakiteka ku Twitter nagamba ga yino kuvaayo minister of defense namugamba tegande vode minister na resigninga naye amaje tegavayo ninga alagide gaveyo so deep state Mwanga, yes chibuzo. Yes Mwanga because bonyonyola deep state abasajja abayudaya yes munsi bakola power ne control ya resources I think muje tuita elite west yonna Germany Bufaransa Bungereza Canada America kati ba penetrating in Australia naye tebayina buyinza bwa maji tebayina buyinza bwa kwerinda nebo okwata ku interest zabo no abayudaya bayina deep state globally bagikola batya wakati wonange baso deep state sobola gifuna ngokozesa cent ngokozesa influence ngokozesa osobola gifuna kakati difference eri wano mu Uganda lwaki a controlling a deep state ya salawo kiki ekikolebwa nti mu nsendala deep state eyo zakula nebeera nti eringa professional service esobola okwaccommodatinga naye defining interest globally kati abantu baffe wano eri abasajja no kati ngenda kubuuza ebaali bazza obwakabaka ki ekyatuula amekanzo yali parliament baba tegeeza just amekanzo and then it came to see yes naye kyekyaso president yasoka kutuuza ki high command yatosa kutuuza lwaki amekanzo mu constitution yaliriddawo okwogera ku byobwakabaka mu legal notice number 1 eyali 1986 nga bwe yajja erongoosebwamu olukiiko lw'amagye amagezi genu n'awanga olukiiko lw'eggwanga olw'NRC olukiiko lw'eggwanga olwa NRC lujja gagenderangako kakati okitegedde kyageza kukulaga nti deep state yali mu magye teyali mu balonde teyali mu ba CM members bano baveeri erwenshama balinnya ensozi bajjena okwogera oluzungu bali batuula ggulu negalisoke decentralization ne federalism ani agisalawo up to now oyina deep state ng'eyina act musemateeka wa Uganda the UPDF act erekawo is it
high command high command chairman waayo atavaako atali mulonda atalina mumyuka ye Yoweri Kaguta Museveni nkibuuza olwaleero tibenfuuka president olwaleero ekololo ako tukajjamu Museveni asigala nga chairman wa high command tosobola kufuuka no anti nkubuuza ate nga UPDF act egamba nti buli myezi 3 olina obeebuuzaako buli myezi 3 olina okutuuza high command bw'obeera president by UPDF act. So ani member wa UPDF kati bw'oba okyakolera mu mbeera eyo eriyo bali be basavinga kusemateeka ne expanded high command by virtue of office eyo office gimanyi ne waliyo bali omuliyani the 27 omuliyani ono mukwano gwe Fred Mwesigwa member wa high command omuli otafiire member wa omuli Jim Muwezi ono akimanyi bulungi deep state we baganti kati bomushana sesetuka tobabulira nti onowangula n'obululu you can't bekiba kyetaga kukuba mboko wone nasana badanga owokubiringa nagenda n'alayira so ne mutabani wa Rwakanuma buuza byanyuma ya mchama now lwaki ndese deep state Peter mu nsonga za Buganda nti buli lwoba nga toyina deep state byosobola okukola bibeerako limit enene nnyo kati struggle eriwo eri ya mirundi ebiri Peter mu Buganda yes ensonga semasonga weeziri naye mwe musobodde okufuna amaanyi agasobola okwenkanankana aga deep state okuziyisaamu so mu circumstances zeze ziriwo zenjogeddeko I think Bamayiga ne baki bakoze omulimu munene nnyo okuuma Obuganda n'okububeeraawo n'omanya nti nebyo biteekeddwa okukola ebitono bibikoze kati struggle eddako eriwa struggle eddako nze mu bino ebya federal biki nange nyinza okuba nvaayo ku buuyi buli gy'omanyi struggle yaliko nti tosobola kusolovinga bizibu bya Buganda okujjako ng'osorting out national politics kyova olaba emabegakaawo bakada bonna twabajjayo ne bagamba tujje tukole front hold there Mzee Bidandi Kintu Musoke baina faith n'omusajja omugwe batatera kuwogerako Katenda Luutu oba yaddawo oyo simanyi akyali mulamu special assistant of president yali wa UC omulembe guli naye baina faith yali wa youth mwenaryo yali musajja wa Paulo Muwanga teyali wa Rwakasisa ba youth nga bali ba Rwakasisa baina faith nti Uganda enene and waliwo contradiction nawo Muwanga because Abaganda concentration yabwe yali yakutunuulira the entity Buganda we wali contradiction wakati wa Ben Kiwanuka n'abaagazi b'Obwakabaka abaakola kokewai ba Paulo Muwanga Bidandi Sali Kintu Musoke abaga nti tutunuulire the Uganda tetutunuulira Buganda nti bw'okwata kiri ekinene kino ekitono obeera osobola okisobotinga no from my analysis njagala ontegeere nti ezo zonna effort zaali za kusiiga nnyumba langi okitegedde ebikola bloka ya power yali investment mu deep state okay Bidandi Sali generation Musazi generation ani generation ya failinga obati yasobola kuzimba deep state wano yakabera fundamentally owned by only two groups kansoke nchikubulire the northern group eyabo bote omwali baamini which was colonial and asobodde jijjako n'ajijjako deep state n'ateekawo deep state endala abadde Yoweri Kaguta Museveni era kati ye owner wa big state abasigaddaawo mu makatikati babadde bali mu kuzamba namba ya kisaawe. I think there was, you're not historically correct or accurate. Kabaka mu federal arrangement had deep state. There was a Buganda state. Of course, yes. There was during colonialism and imperialism.
naye obakolera Uganda, the federated Uganda, entale zaaliwo during the crisis ejjawo bwa cultural institutions, that waliwo contestations between deep states nti eyabo Obote yajjawo eri kati naye teyafuna opportunity ezimba eyabo Obote because walimu dynamics z'Abayisirairi, walimu, it was not a stable deep state ne collapsing by 1979. Yes, public service. So at the end of the day, nenga fundamental is the group gezezako okuowninga deep state. Kakati emu ku bintu Museveni byakola was okujjawo deep state ziri ebbiri zonna yagina ne family ye ona abala balina mu mirimo era kyali sono olumu omusanga nga w'amaanyi nnyo enkya n'omusanga ku kigere noga naye ono si abadde w'amaanyi deep state kandi kati Kakoza Mutale n'aba w'amaanyi oyinza okulowooza nti Kakoza Mutale in fact mwangalese Meja Kakoza Mutale ng'ate nange information gye mbadde ngendo muwa Kakoza Mutale yayitibwa mu parliament nga operation z'abaka zibagizeeki zibayitiriddeko n'abalaga byakola ne balaba nga ku nsi mu Uganda teri alina buyinza bwenkana bwani bwakakoza Mutale n'omugaso buno buyinza obujja n'agamba mukama wange bwantuma tigenda okwata amekamanda nga mugira ki muleeta genda okwata vice president nga mugira ki mbana abwo mu budde obwo ng'agizeeki ng'abumpadde olumaliriza operation ng'obuyinza mbumugira ki mbumuddiza kati olwaleero Kakoza Mutale aliriddawo wali ne basi yavumbula yafiira wali kiri wali genda kikobe ekifaananyi nagenda okukikuba ekifaananyi tekyannema kiri ku Mawanda Road tekirina na mukka Kakoza Mutale okukikuba ekifaananyi nkankana Kakoza Mutale waliwo deep state wayoyoleza nti wano w'amaanyi ennyo yani ono biri mugumu awo waliwo ono omulala ono Weerakayi ani kisoka ti ono mukwano nnyo gwo Kayanja deep state yamwazikako obuyinza nga naye w'amaanyi ne musangako eyo alina biganda tusinkana ye Butambala eyo ku mikolo netubuuzaganya nga Kayanja we wa bulijjo si oli deep state yamutambuzaamu n'olwekyo Peter oyinza ananga nti Muwanga bakubuuzizza bya Buganda otolo ntuso ogenze mu bya deep state kyenjagala okunnyonnyola nti as long as nsomera noonyeza wano third schedule ya UPDF Act nga kugamba members of the High Command saved as at 26th January 1986 saved number 1 General Yoweri Kaguta Museveni, number 2 Lieutenant General Eri Tumwine, number 3 Lieutenant General Salimu Sale Akandwanaho, number 4 Lieutenant General David Tinyefunza erinnya yalikyusa, number 5 Honorary Brigadier Eria Tukahiro Kategaya, number 6 Brigadier retired Matayo Chaligonza. Abo bebali saved ngaba members ba High Command as at 26th January. Never saving yo category eyokubiri. Senior officers saved as at 26th January. Bano bonna batula mu lukiiko lumu. Bano bali abasoose beba members ba High Command abo bali saved ne muteeka kubeteeka lya UPDF likyuka oluvannyuma lw'emyaka likyuka oluvannyuma lwa ssemateeka nga livudde mu NRA ne abantu tebakyuka ne bawandiika number 1 Major General Gregory Mugisha Muntu, Major General Joram Mugume, Major General Ivan Koreta, Brigadier Jim Katugugu Muhwezi, Brigadier Stephen Kashaka, bonna bakyayina, Kano Kahinda Otafire, Kanolo Pecos Kutesa, Kanolo Julius Chihanda, Kanolo Peter Kerim, Lieutenant Kanolo Freddy Mwesije, oyo sigo badoyogerako, Lieutenant Kanolo Andrew Lutaya,
ono bwe nali musomera emyaka giwezeko twali mu ddiiro ewa Hajobu bwe namusomera yeegaana nagasinza kubaako ne tuggulawo tteeka n'akwata ku mutwe nga tebampitanga mu miti wajja kumuyita Lieutenant Colonel Jagenda Kibirango, Lieutenant Colonel Ahmed Kashiringi, Lieutenant Colonel Samson Mande, number 15 Lieutenant Colonel Amin Izaruku. naye kati woba osoma ebyo olina okubateekamu categories bbiri waliwo bali luliyo waliwo n'emperekeze ate gwogambye nti tebamuyita mu nkiiko Mwanga genda maaso. So point gyembadde njagala abatuuliriza batutegeere bulungi ati gwogamba nti eno ye namuziga ya deep state era kati abazzukulu no. kujange katundu kalimu abo bolaba babuusa abaana ne bagenda ku bazzukulu era kati Peter njagala ompulirize bulungi genda kwabo onoonye kati abazzukulu batabani baabo where are they standing mu deep state kati ekyo bwoba tunaba kimanya nga tugenda kudiscussinga ensonga ya Buganda ne mu byobufuzi bya Uganda lwaki ensonga semasonga tekyaliwo ogamba nti tekyogerwako nnyo nti as long as struggle tebreakinze deep state eyo ensonga semasonga tujja zigendako. How do you now osobola di breaking ku mirundi ebiri. One, you are not going to break it ng'oli Mengo. Ogenda generation energy breaking etekwa ku playing at a very high risk mu kisaawe kino gye bazanyira either ng'organizing a political force nefuna amaanyi mangi nnyo ne bajja overwhelminga. Question is abasobodde okuzimba alternative political force nabo ba offspring ba deep state because toyina sente toyina knowledge toyina statecraft. For the last many years aba contesting for the power either bava ku fringes za deep state oba mu deep state amama babaza abaddewo tetali mu Kristo kyova abasinza contestinga neyo deep state tebali katereka ina information bwana lenjagala ogireka ku mukulu wange Jeno Katumba Wamala n'enkireka naye ate bamulese ne mukulu wa Mama Mbabazi. Ebyo byonna babijja mu legal notice number 1 1986 gye nabagambye abo be mulabye bateekako be basevinga be baali ba senior officers senior arm officers kolo olw'abiri January era ndowooza singa Sserwanga Lwanga abadde mulamu yandibaddeko Tadeo Kanyankole ne Tadeo Kanyankole nsubira yandibadde I don't know yandibadde nakweri high command I don't know naye taliiko anti mufu kirabekatekawo yakatega ya mulamu katega yakafa naawe katega gena maaso. So then Katumba yes yali akolagana na bano naye yali mu UNLA Katumba muzi Katumba yakulemberwamu eyali Army Chief of Staff wa UNLA yasembayo Major General Zed Maruru n'agamba mu M7 baba n'abavubuka abato abakyayagala okugira ki okuweereza ne babazaamu. Paulo Mwanga n'akwata aba UPC bakulemberwa Bawono mukama waffe Mmere Karolo okurutu Stanislas okurutu nti baba n'aba UPC abaliredde okugira ki okuweereza. So Amama Mbabazi olw'ebizibu byabwe external wing yali tekoze teyayamba mu lutalo nga bwe yali esuubirwa era bw'olaba ekiwandiiko kya Museveni ekyasembayo ndoza mu March wa 85 nga omutwe gwali gugamba who will win the war n'atubuulira olutalo bwe lutambula n'amala nga yeebuuza external wing kyekola takigira ki takiraba nakikola publicly. So we batuukira wano mu 86 external wing tebaagala nnyo gitunulako okujjako abatonotono nga Dr. Kiseka abaali ba featurinze mu nteeseganya ki e Nairobi. So Mwami Mbabazi Mwami Mbabazi nkuwa information nedda tekikwewunyisa kwa information nti mu Kristo n'otolbeera na Kiseka Mwami Mbabazi atali ku high command
era atali senior arm officer yali tasobola ku by the way ne muba historical 38 okwazimbira olukiiko lw'eggwanga NRC bannansi mbabazi teyaliko babesige be baliko mbabazi ajja mu 89 nga NRC egaziyizibwa nga presidential nominee era waliwo lwe battunka ne Besigye ani asinga Besigye naganze ndi historical goli presidential nominee mu NRC mwenyini. So katerega ebyo byonna nze sibinaako buzibu mutekere mulimu ka amendment akaba olisoma lili very interesting mulimu ka amendment nga bogera ku group sono zayogerako nayisobola otuula ku high command by the way nga basobola n'okwadopting endala muteeke ebyo nalisoma so much nga njagala nnyo tulikyuse naye deep state tekukkiriza wadde okuleeta ka amendment maliriza muwanga tuwulire abalala so maliriza haji wange bwe baali bagaba ranka mu 88 naliwo nnyo bahonorara abakulu baali aba honorary brigadier Eriya Kategaya no honorary Kano Alhaji Moses Kigongo atenga eri mu NRC ey'omunsiko ye yali chairman nze nsomyalisi yateeka Haji Kigongo ku historical high command na bulako yaje mutolere butolezi salamu kakati ebyo gwobyogedde katerega kakati ebyo gwobyogedde katerega bwe mumala okwogera ekyo kati bwe ntunula ndaba bannannyini deep state mu function erijo omanye eriyo ekitabo ky'aba Freemasons ekinnyonnyola baani bannannyini America baani abanakkirizaani okubeera president naani anaagaana awandiika ekitabo kiri eky'aba Freemasons akuwa embeera egamba nti bino bye tulaba eno byalwali eri wansi eriyo nannyini kagologoosi ekyo volaba waliwo omu eyayawuza nti wamaanyi nnyo mu Uganda wano mu byobufuzi bwebakoyaga negwe oli luwaji gwe omukika gwe bayita oluwaji yuwe luwaji lw'eggaali oluwaji lwaddayo ennaku zino munaaye okitegedde mwana omubuze namuyita wano omwana omubuze n'omusana yanyiiga oli luwaji muki mu mupiira gwaki gw'eggaali spoke you are just oluwaji osobola okuvaamu eggaali n'ekola ki n'etambula. What do I mean? Nti power biggest struggle eriwo wano ekyaliwo mu Africa yitawanya Kenya yitawanyani nti toina civic politics gogenda kola until you break the big state the deep state eyo nebeera appropriated era ngeri owned ne bannayuga kati nebono gamba history federal struggle ejagenda to the extent deep state jejaga wanga kankubuze I know I'm using a lot of time kugwe jenani badde mpabalala ne kankubuze munsi wa deep state munsi oina groups ezenjawulo nakuwadde abayudaya eriyo group ya HH the Aga Khan yatuuka ekiseera nakkiriza tagenda kufuga Pakistan tagenda kufuga India naye asobola okukwata ensi HH the Aga Khan bwe bagamba nti ajje Pakistan ensi etirira eyo consensus ya deep state eyo consensus gyoyogerako ya stake bano gye balina mu deep state bw'oba tolina consensus eyo tosobola kukola biri Aga Khan byakola mu Africa ne bw'oba onogagga olinako limit gyosobola okugaggawala deep state gyeri comfortable with bw'osukkawo tosobola kusukkawo abiola sabiola wano mu Uganda they can allow omuntu okutunda benzi n'okola biki as long as tuli ba political as long as tuli beera na conscience the moment go combining a consent nofuna ne conscience deep state ku breakinga so okubeerawo ng'olinawo kooyina it's the life of compromise n'ogamba nti mbeere n'ebirowoozo byange oba nette mu Uganda omuli ebizibu mbeere musiru mugwagwa sijja biraba mbeerewo nzimbe empire ye compromise. I think Chigundu kwemanya Chigundu alina okugenda wa president ekisozi ebimu kubyakubira amavi kumugezako kumuga nti sebo nze nange mpakasa sente sinayo interest yonna mu byabufuzi ngekyo omukulu agala akiwulire tigwakola bino oyagala ki so
bw'obanga ekyo tokisobola, you will not operate a bank, you will not run a business, you will not run anything. N'olwekyo njagala ontegeere appreciating the nature of the struggle gye tuyina. Nti nature of the struggle gye tuyina, oba oyagala ensonga semasonga, oba oyagala freedoms, rights zino zaffe, oba oyagala ki, it is simple. Si bya covid ebeera excuse, era ne wataba covid tebandikiriza nkuŋŋaana. So at the end of the day, win mu deep state ekyaliwo tekkiriza na nsonga semasonga, kyovala ba struggle n'ekyaliwo, beat in Buganda, beat everywhere, nti eno deep state ekyali owned and patronized by one individual, Museveni. Simbagane ne bannabalire ngenda mbirango manyi muwanga ayogedde nenzijukira nina munywanyi wange silowooza nti munywanyi wange mumanyi mu mbeera ya wano mugagga ddala ayina bya owninga bwe naabimenya abantu bayinza omutegeera naye atuuka olumu ne bamugamba nti waayi waategedde omukulu agamba baamugambye muli owoomereza oyinza okwagala entebe. Omusajja yanoonya kaadi ye NRM nga bamugambye nti weetaaga eri enkadde gye yagisanga yagigula naye ng'agula nkadde nga tayagala neeno empya eyakuluno n'akagula nga kakadde n'agenda. Ne we yali atunudde ku ntebe y'obwemupi yali mu kifo kimu wano mu Buganda awo ng'aga nti eyo nsobola okugyesimbamu ate yandigiwangudde. Nayo yajeegana nati neye entebe bampayiriza sina nze nakyenjagala nze njagala kusigalayo mu business oyo mutegedde era akakadi ke nzajja hatu yakatwala n'akalagayo abaali bamutute ne bagamba mzeeyo oyo twakugambye alijinda kandi omusajja yazayina ne kadi yaffe enkadde era no bagenda okusonda guno omulundi oguweddeko yakwata ekisawo kya ssente nga kizito ddala mu lwatu naga nti mukama wange ondabiranga dda